Tuli wano kukoti wazisaba kalintalo wali umusango gwa baganda bafe aba National Unity Platform ekuminomu aba kwatibwa ngenaku z'omwezi munana omwezi ogwokutano mwaka 2023 olwaleero bamaze banga dene mukomera kati olwaleero kkooti ye Nabweru yabasindise wano ku kkooti wazisaba kalintalo AICD ngera we tuli olwaleero n'abakulembeze ba National Platform ne bannamateeka National Platform ng'omulamu oguliwo gwa kubafunira bailo baweze nga bava bwelu era katulabe biki ebigenda maaso biki ebiriwo ne bannamateeka batubuulire ensonga zitambula zitya akubanga bantu bagulwako omusango gw'obutujju gw'okulya mu nsi olukwe ogw'okukola bomu ogw'okukola emmundu abaana e Uganda ne kale kasooke tufune bannamateeka Shami Malende batubuulire embeera nga bweri. Olwaleero tuzze wano tubadde twasaba dda kkooti ekkirize abantu baffe bafulume baddeyo eka ku kakalu ke bayita bailo, naye olunaku bwe lwatuweebwa olunaku olwaleero ng'asatu empapula zaatuuse ew'abawaabi ba gavumenti, naye baekwasizza ne bagamba nti akadde katono baagalamu akadde basobole nabo okuddamu ku ebyo ebyayogeddwa bakole n'okunoonyereza. Kkooti n'ewalirizibwa okubongerayo obudde basobole okuddamu n'ebirayiro, era ne babalagira nti baleete okuddamu kwabwe nga 13 ne nga 14 omwezi ogwa May, ate naffe tuddemu mu nkola gye bayita rejoinder mu lunyanyimbe bwe wabaawo ebipya bye baba baleese nga tetwabyogerako mu kusaba mu kusooka ng'ennaku z'omwezi 17 tubeere nga tubitaddeyo. Awo oluvannyuma tukomewo mu maaso g'omulamuzi ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwa May ku 3:00 abantu baffe mu kiseera kino bakyaliyo ekkolokooni babazizzaayo, naye ng'abantu baffe bateeberezebwa buteeberezebwa kubanga bazza emisango egyo egyogerwako, so tegunnabakka muvi era mu kkowe eryo obuvunaanyizibwa bwe buweerwa kkooti okubanga abantu abo ensobola okubata ne baddayo eka kuba watya singa abantu abo babatereka mu kkolokooni gamba emyaka emingi obanga 7 ate nga tewali musango oba tosobola bazzaawo ebye baba bafiiriddwa. Teebereza okuva lwe baakwata Honorable Sseggona luli lwe baababuzaawo ne babatambuza ne bamala ne bamuwa bond, actually baamuwa bailo. Singa tebaamuwa bailo singa na kati ali eyo kuba omusango aba gavumenti tebeeteekateekanga guwulirwe, ne bano banditukandaaliriza buli kaseera nga bagamba nti tetunnamaliriza tetunnamaliriza, nabwe kitolo okuba tetumanyi ddi lwe balimaliriza. Tusaba kkooti ebate baddeyo eka tujja kukomawo wano nga 2 tukakase omulamuzi nti abantu bano basaanye okuddayo eka weewaawo. We have appeared today in this honorable court to adjure the application for bail which we had filed earlier. After reaching here, we have learned that the prosecution needs some more time to prepare and file submissions, rather affidavits in reply and submissions, and the court has granted them some time. They are meant to file their reply by 13 and 14 May 2024. We are given more time to file in rejoinder on 17th May, and the matter has been adjourned to 20th May at 9:30 a.m. for hearing. The matter is meant to come up for hearing of bail application. We believe that the court will be persuaded and grant bail to our clients who are presumed to be innocent. At this moment, you can not say that our clients are guilty. No, because it is just
an allegation, on the basis of allegations, our client should not be made to languish on that lonely part of the world jail. They should be allowed bail so that their matters are heard later as they are well, free to associate with us and their families. We thank you. Thank you very much. Thank you very much. Tuzze okulaba ng'abantu baffe omwenda beeyimirirwa Magala Umaru ne banne era ensonga ez'essimba ze tusimbyeko essiira kwe kuba nti bano si bazzi ba misango bateeberezebwa buteeberezebwa bayina ebifo we babeera mu Uganda era nga tebasobola kudduka bwe babeera nga bateereddwa ate beetaaga okufuna obujjanjabi olw'endwadde ez'enjawulo ezitasobola kujjanjabibwa mu kkomera gye bali Bannayuganda abalina famire ze balina okudda okubeera nga balabirira ate nga baludde ebbanga ddene ku alimanda okumpi okugenda ddala myezi egisukka mwenda nga tebannaba kusindikibwa ku kkooti eno enkulu so tusuubira teze ezimu ku nsonga kkooti zejja okusinziirako okulaba nti abantu baffe bateebwa kubanga balina eddembe ly'okweyimirirwa ffe tuzze olunaku olwaleero n'ababeeyimirira bonna nga beeteefuteefu nga n'empapula zaffe nteefuteefu bulungi ng'era ne bannamateeka weetuli mu bungi naye omuwaabi wa gavumenti n'ategeeza nti si yesi mwetegefu bwetyo kkooti neeyongerayo omusango guno oba okuwulirako okweyimirirwa paka nga 2 omwezi ogw'okutaano 2024 tujja kubeerawo nga bannamateeka tukole ogwaffe era tulina okukkiriza nti bajja kubeera nga bafuluma kuba tebazza musango bakyateeberezebwa buteeberezebwa ffe nga bannamateeka ensonga yetugitunudde n'eriiso George era tulinze oweekitiibwa omulamuzi bw'anaabanga azze nga tumaze okukola ku nsonga z'okweyimirirwa kwabwe okulaba ng'ensonga ezo tulaba nga tuzigaayagaayaamu tulabe engeri gye zigenda okukwatibwamu era tusabe n'omulamuzi tulabe nga tufuna ekyo ekyetaagisiza okuba nga tufuna essaawa eno ekitusinga obukulu kati kusooka kulaba nti abantu baffe omwenda bavuddeyo then its applications endala zonna oba okusaba okulala tujja kulaba nga tukukolako oluvannyuma abasibe bali mu mbeera si nnungi emyezi egisukka mu mwenda ng'oli ekitalya oli erusira ng'ate olina obulwadde obutasobola kujjanjabibwa komera bulungi olaba n'amalwaliro gaffe agali ebweru omuntu asiita n'okufuna obujjanjabi obutegeerekeka naye ate olwo ali mu kkomera so embeera si nnungi ate nga tukimanyi bulungi nti bangi baatulugunyizibwa naye ffe nga bannamateeka tugenda kukola ogwaffe tulabe nti abantu baffe bafuna obwenkanyi basically our bail application entails many grounds but among others we say the accused persons are presumed innocent until proven guilty so they have a right to be granted bail but also they have fixed places of abode within the jurisdiction of Uganda and they'll abide by the bail terms but they also suffer from ailments that cannot be adequately treated in prison so we believe that these are some of the grounds that court will look at and you know we have brought the sureties they are all here and they are substantial people they are relatives they are close friends so we hope that the court will listen to the bail application find our sureties substantial and then grant the 9 accused persons bail ababiri tukyabanoonyereza ko ekibiina kikyayagala kubeetegereza bulungi oba tomanyi abajjidde mu mbeera ki then tulyoke tubasabire tewali buze Council Elliot has already left okay nfuniraako let me put this there
kati echiriwo. Also ile to has I can brief them get. Kale sebo tata, kale sebo. Kale sebo kanzije mukama wange. Yes. Yes, abantu baffe tuli wano ku kkooti ya ICD nga bwe mubirabye ku kkooti eno bannamawulire babadde tebakkirizibwamu munda wamu ne abali ku live coverages bonna balindidde wabweru naye olunaku olwaleero abantu baffe omwenda omwenda baleeteddwa mu kkooti okuli Muyodi Hamidu, Katumba Abdallah, Kalyango Muhammad, Male Suleiman, Kairugala Wilba, Magala Umar, Katumba Abdu, Makumbi Isa, Sechide Hamidu. Abo omwenda bali ku miscellaneous application 007 of 2024. Baleteddwa mu kkooti olunaku olwaleero era nga twabateekeramu okusaba kw'okweyimirirwa. Eno ye kkooti enkulu gye twabagamba tuwe tuve nabweru ku kkooti tulina kujja wano ne tusaba bail application. So basindikibwa mu kkooti enkulu era wali we mwali mumanye kororo yavaawo kati eri wano okumpi ne public service. ICD court we yadda era we tuli tutuuse onako wale kubasabira okweyimirirwa naye nga bwe tutuuse mu kkooti bannamawulire bagabiddwa okukira nga balindirako wabweru wamu n'abantu bonna abazze okugoberera omusango guno ne mubeeramu abasibe bokka omwenda era baleeteddwa mu buntu ne tubalabako ate ne bannamateeka bokka be bakkiriziddwa n'olwekyo tusabye omulamuzi ow'ekitiibwa okulaba nti abantu baffe beeyimirirwa ne tugamba nti tuzze kubasabira kweyimirirwa naye state attorney abadde Richard Birvumbuka yakiikiridde oluuyi oluwaabi lwa gavumenti n'agamba nti si mweteefuteefu kubanga ayagala kusooka kugenda kukebera bail applications zino zonna bail applications zino zonna empapula eziretodde ez'abashurities kugenda ku LC1 a verifying ensonga ezo ekyo omulamuzi kyakkaanyiza naye nti amuweeyo akaseera akatono nga ka wiiki emu n'ekitundu akole ensonga eyo then abeere nga akomawo mu kkooti so n'olwekyo we tuyimiridde omusango bw'atyo omulamuzi n'agwongerayo okutuuka ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogwokutaano 2024 olunaku olwo lwakujja kubasabira kweyimirirwa n'olwekyo eyo ye update eriwo ku musango gwa Bamagala Omar wano ku ICD court. Nze Shamim Malende omubaka wa omukyalo wa Kampala era munnamateeka ate nga ne minisita w'ensonga z'eddembe ly'obuntu yalondebwa ow'ekitiibwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mwebale nnyo mwenna abazze abooluganda bazze mu bungi wano bashurities babadde bonna bazze twagala kubeebaza mu bungi bonna abantu bazze mwebale nnyo mwebalire ddala era twagala kubeeranga tubeebaza okujja n'olwekyo tubeere bwe tutyo era tubeererewo bannaffe mwebale nnyo mwebalire ddala. Ne bamala ne bamuwa board. Tuyanziza tuyanzige omubaka Shamim Malende ne Nalukuula Kanso mwebale nnyo mwebale ddala mulimu gwe mukoze okuba nti muli mukuwolerezaako bannaffe abasobola okuba nti bateebwa bayimbulwa awo biwulidde olwaliro lubadde lwakubasabira bbeiro naye ate gavumenti neyeebuzaabuza mbu tenayita mu mpapula ze baleese zisaba bbeiro esaana okusooka nayo okuziyitamu eryokera be ekiddako nayo kino bawanga abiri guno gwe tulimu lwebagenda okuba nga bakomezebwawo ate balabe nti nno baweebwa bbeiro baganda baffe basobole okuwoza nga bava bweru kuba tebalina musango just bino bya bufuzi bya Uganda ajja n'omuseveni akatengo kangi atugamba yalwana naye maama akatengo kayitirivu muzeeyi mukulu naye nyini teyeekiririza tawa chance kali byebyo ebivudde mu kkooti nsaba kalintalo tujja kuba tubabuulira ebinaaba bizzeeko byonna ffe tuli okubibategeeza omukama gwensaba bankuumire aduna lugabanamugereko yatakumira mpeera batayimweraba.